Agoba ba boda boda mchipa Kampala beko kode bikwe kwe tebigena mase biko ledwa kumlimu gwa webagambi tibitu usoku beta mizadalo mlimu gwa boda baguduke mu. Bagambi nti kisinga okubaluma bebakama baabwe bebalonda okubakulembera okubeera birira ddala ne beefuula abatamanyi bigenda maaso. Mu kibuga Kampala olwalira baboda boda basibye ku mugomyo ne poliisi. Ebikwekweto poliisi yakedna wancha okubiteeka mu bitundu bya Kampala ebiwerako era pikipiki eziwerako ziboyeddwa nga poliisi bavunaana n'obutaba na bisaanyizo. Mu kiseera kino ababoda boda bajjudde ku poliisi okuli eyeewandiikira ya Katwe Old Kampala ne CPS abakwatiddwa mu bikwekweto ebyakoleddwa. Abamu ku baboda boda abakwatiddwa bagamba nti embeera w'etuuse basobedde. Kwa Kennedy, mkwalea ano beni chwanuka, ni muvuzi wa boda boda, tuku wa mlanga wa nae. Nase tuina habana kutuza kumasemero, nase tuine vizibe vitumala. Anaye, kutuba tuwazi wa msango, batu sonyewe. Boda boda, guanga dona tuweta agati litegiri. Boda boda teina msango yaza, mkampala wano. Boda boda, bakuta abantu wa itidivu, abantu muna wale kumapolisi. Bakonko madindao baina families balabirira bamba ine bizuwe bali mulago police no bekora ne kusaba permiti no boje yo permiti chefa yo ndo permiti yachi ye yakala permiti ya pichi na yamoro katumanyi batwa ulire mu tubitegera nwe tukole dama ulire galo ngeri kwe kwe to bicha inda mitundu bya Kampala ebitali bimu ero muendo gwa boda boda ezakabwewa tekunda manyika. Oludde oluvuganya government lutadde akazito ku minisita wa ssemateeka ne Sige Damuzi omukulu Norbert Mao ne minisita w'ensonga z'omunda Major General Kahindo Tafire balage ensi abasirikale abo abatta omusajja mukulu Costa Mohonja w'emyaka 8 egy'obukulu gwe yawambibwa ab'ebyokwerinda okuva e Kasese n'afiira mu mikono gyabwe. Musajja mukulu ono Costa Mohonja yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi oguwedde okuva e Kasese kitegeezeddwa nti abali mmotoke ya shikacha drone bajja bamukunguza okuva Kasese yogayoga mu Kampala ngeyone yawali akadukulu omugezi wa polisi Fred Ennang ke yagambye nti gye yaterekebwa navanywa naserera mu kiigo n'agwa n'afa. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament wa Thayas Mpuuga Nsamba asinzidde mu lukungaana olwa bannamawulire batuuza ku ofiisi ye mu Parliament n'awakanya nnyo ebyayogeddwa Fred Ennang ku nfa y'omugenzi Mohonja. Mungu ya kulembela abamu kwata kukuru maganda ama nyito abamu tuma bema nyi njala mbawa gabwelele nchuali kubuza abuza kona na kwe ukusa kujia tujia kumusongeni obanga msajia mkulu ono ya lino msango echile kasma hiyo koti yungana msango jantalo ya msali ya msango kwa kuti wanario katikwa buno utemu oboru kale ya tusubira minister wensonga zonu ne minister wa matemateka justice okuvayo ku nsonga eno n'otutegeeza abantu bameka abaakakwatibwa okutemulwa kwa musajja mukulu wa si nsonga zaakubala atangayo nayo poliisi ezoogerako ngaezisaake amaaso nga balowooza nti obaffe abannuupu ono omwagizi waffe ate abadde muyeekera ne wabanga ate muwagizi waffe webadde wa FDC oba wa DP si nsonga ensonga enkulu munnayuganda eyatemuddwa. Mpuuga era yagala minisita Norbert Mao ne Kahindo Tafire balagensa abasirikale abatta musajja mukulu oyo Costa Mohonja agambibwa nti oluvannyuma lw'okufa yaziikibwa mu nkukutu. Mu lukungaana olwa bannamawulire olwo Mpuuga era alabudde ku bikolwa eby'ekiwamba abantu ebyeyongedde mu ggwanga lino so gavumenti ensonga z'ekiwamba abantu ezibalaatiramu. Gavumenti sabiiti ewedde ng'eyita musaba minisita Robina Nabbanja yategeeza ensi nti tewamba bantu wabula abantu bakwatibwa bukwatibwa ku misango egitali gimu. Oludda oluvuganya gavumenti lulabudde nti ekyakoleddwa gavumenti okugala ofiisi z'ekibiina kya Mwanga Magatte ekirondola eddembe ly'obuntu wano mu Uganda nako kakodyo ka gavumenti mweyagala okuyita okwongera okulinnyirira n'okufutyanka eddembe ly'abannayuganda. Olunaku lw'eggulo kyategeezeddwa nti gavumenti yaganye okwongezaayo olukusa lw'ekibiina kya Mwanga Magatte wano mu Uganda nategeezezza nti omulamwa gw'ekitongole ekyo okusigala mu Uganda tegukyaliwo. Mpuuga agambye nti yadde ekibiina kino weekiryo batekiriiwo tewali kijja kubalemesa okwanika ebikolwa byonna ebyekko ebikolebwa gavumenti ku bannansi.
Ebyuma ebirima n'okuddabiriza enguudo ebiwera ddala 692 gavumenti bye wa gavumenti ez'ebitundu kizuuliddwa nti byakwama tebikyakolerako ddala okusinziira kunoonyereza okwassa abalondoozi b'ebitabo bya gavumenti ku nkozesa y'ebyuma ebyo. Gavumenti wakati w'omwaka 2012-2022 yasaasaanya ensimbi obuwumbi 800 okugula ebyuma ebiddabiriza enguudo nga byakwasibwa gavumenti ez'ebitundu naddala ezo ezitali za kolaasi okugonzaamu ebyentambula eri bannansi abakozesa enguudo. Ebyuma 1845 bye byagulwa mu nteekateeka eyo ne biweebwa disitulikiti ne munisipaali. Wabula ssaabazzi w'ebitabo bya gavumenti John Muwanga mu kunoonyereza kwe ku mbeera eyo yakizudde nti ebyuma 1115 bye bitundu nga 6200 bye bikola era bibiri mu mbeera eri yadde yaddeko, naye ebyuma 6940 byakwama tebikyakola. Ku ebyo ebyakwama 6940 ssaabazzi w'ebitabo bya gavumenti yakizudde 6450 waliwo omukisa gw'okubiddaabiriza ne bidda engulu, naye ebyuma 47 byo byafuukira ddala yegeyege. Mu alipoota ye era kinoganyiza nti n'okuddaabiriza ebyuma bino kubeera kufaa binaku ennyini kubanga ebifo gye birina okuddaabirizibwa nabyo biri mu mbeera mbi ddala n'ebyuma ebikozesebwa okuddaabiriza ebyuma ebyo nabyo tebiriiyo. Awadde ekyokulabirako eky'ebifo bibiri gye baddaabiriza ebyuma ebyo okuli ekyeggulu n'ekyembalala nti biri mu mbeera mbi ddala n'ebyuma ebya sipeeya tebiriiyo. Agambye nti embeera eno yevaako ebyuma eby'enguudo ebitwalibwayo okulwayo nnyo nga biyinza okuwangalayo emyezi egisoba mu 3 nga bikyaddaabirizibwa. Bw'atyo n'akinoganyiza nti embeera eyo gy'evaako n'enguudo ezimu mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu okubeera mu mbeera embi. Alipoona eno ejjedde mu kiseera nga disitulikiti 14 empya ezaakagunjibwawo tezifunanga byuma zikyalaajanira gavumenti nazo zifunire so nga n'ezo ezaaweebwa ebyuma bino ziraajana nti tezirina mafuta agakuteeka mu byuma ebyo okulima n'okuddaabiriza enguudo. Ekitongole ekivunaanyizibwa kukuuma obutonde bw'ensi ekya National Environment Management Authority NEMA kirangiridde ebikwekweto ku abo aboonoona obutonde bw'ensi okwetooloola eggwanga. Ebikwekweto ebyo bijja kutandika ng'ennaku z'omwezi lumu Apuli omwaka guno. Ebikwekweto ebyo birangiriddwa ssenkulu w'ekitongole kya NEMA Dr. Barirega Akankwasa bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku Media Center leero. Agambye nti abagenda okwatibwa mu bikwekweto ebyo mulimu abamansa kasasiro, abeesenza mu ntobazi ku mbalama z'ennyanja n'emigga ssaako abasumulula kazambi naddala mu biseera eby'enkuba ne bamuleka okulukutira mu bantu. Agambye nti abanaakwatibwa bagenda kuvunaanibwa mu mateeka n'ennimi eryayisibwa paalamenti mu 2019 era abamu ku abo abanaakwatibwa bagenda kusibwa ate abalala babatanze. Oba n'okozesa motoka yo kasuka kasasiro ebweru so tugenda kukwatagana ne polisi nga bwe bakuyimiriza kye bagenda okukebera tebajja kukebera mipiira oba injini byokka, bagenda kukebera n'akagundi kadasibini kakasasiro oba mwekali akasero kakasasiro oba mwekali wekaba tekaliimu polisi ejja kuwa lisiiti yaako. Oba bwe bakulaba ng'okasuka kasasiro ng'ova mu motoka yo enamba yo tujja gikwata oba tukozese kamera za polisi then polisi ekunoonye bakuwe faini yo. Faini ya kasasiro yabadde $6,000,000 that's a maximum penalty. Dr. Akankwasa era agambye nti n'abo bonna abawoganya ebizindaalo ne bidisco bagenda kukwatibwa. Eteeka erikwata ku byamaloboozi lifuga eggwanga lyonna. Eteeka eryo liteekawo measurements oba ebibaro byokirizibwa okukolera mu kerere bw'oba oli mu kibuga, bw'oba oli mu factory, bw'oba oli mu muzikiti, bw'oba oli mu kereziya, bw'oba oli mu sinzizo lyonna, bw'oba oli mu residential house. Eteeka lirambika okuwogana okukirizibwa mu buli ngeri gy'oba olimu. So okuwogana okukirizibwa mu tawuni si kwe kumu okukirizibwa mu byalo. So buli kintu kirina levels ezikirizibwa okuwogana kwazo. Abemizikiti banafenecho kimaulira agesawa zino twagala nyo CBS FM radio bijja tujja kudinya na sawi moya kaongezi ne sawa 3 ezekiro program 7 to 5 6 echagina masonga bugoro